amannya gange nze Neema Nassuuna. Ndi wano olw'emmotoka y'omwami gwange omukyala omu gy'ayagala okubba. Bayita Leia Kayondo. Emmotoka yagifuna omwami gwange yagimulekera nga ngamba yagirekera mukwano gwe. Naye kufa okumanya nti yagirekera Leia Kayondo twabira amawulire nga bagamba nti yali girlfriend we. Kakati tugendayo tugimusabe n'agigaanira. Mukwano gwe ekigwe yali agamba Leira. Leira Kayondo. Ffe twali tetumanyi nti agamba Leira Kayondo twalabira mawulire. Kakati kubiddeko. Waliwo abazze wano nga bakomplaining. Aba famire ya Junior omugenzi. Nga bagamba nti oyagatwala motoka y'omugenzi yakuwamu okuvugamu nga mukwano gwe. Nti naye kati oyaga gitwala mbu baabakubirako awo wali mu revenue yagakyusa nnamba yeegundi y'emmotoka. Kaadi kaadi y'emmotoka. Bagula n'omusango ku gundi ekabalagala ku poliisi era nti mubadde mu ku poliisi bakwata emmotoka ennaku ezo ate bagenze okukola emmotoka nga bagikuddizza. Omukazi yazze nawabira Leira. Leira Kayondo anti yatwala motoka eya bawe. Bawe yafeeyo South Africa ate motoka eno Leira abadde agivuga. Omusango ne bakugulawo ku Kabalagala ku police station naffe ne tutandika okunoonyereza ne tusiika n'okukwata omutoka kusooka ne tugipaakinga ku Kabalagala police station naye okunoonyereza nga tumaze okunoonyereza kwaffe file twagiweereza owamuwabi wa gavumenti e Makindye atuwa amagezi ani nannyini motoka kubanga Leira abadde agamba nti motoka eno boyfriend ye yamugwiridde kati naffe ne tuweerereza file wamuwabi wa gavumenti. Omuwabi wa gavumenti n'atuwa amagezi anti motoka tugikwase Leira Kayondo. Naffe ne tugenderera mateeka gye amagezi ge batuwadde kubanga oli amateeka amanyi amateeka naffe ne tukwasa Leira mu motoka.